Manya gang in the Akral Tracy Jones, national Crested Cranes captain. Natani kompira nga 9 miaka 8 natani kane so na Destiny Soccer Academy yali abalenzi nengenda maso nsumba secondary school mu secondary wenavayo nenzija ku St. Juliana Kawempe weyandabira ne bampito jo okujoba joininga okuvoro bade nsambira Kawempe okuvalidi yafe weyatandika bade nsambira Kawempe erange Kawempe nza assistant captain wawe. Okuyitibwa ku national team nali mutonyo nali mu senior 2 bwe bampita ku national team naye ebiseera ebyo twali bato tetwasobola kuyitako ne batuwa omukisa omulala. Debut yange yasooka ku national team yali mu 2016 yali Sekafa eyali ejjinja we twahostinga Sekafa ejjinja okuva olwo mbadde nga nkubira national team era nze captain waabwe. Midfielder naye era nsobola n'okuba attacking midfield nkuba 8 ne mukaga. Role model wange mu Uganda nyinza okugamba alinga Saddam Juma cause byakola binyumira pasi zakuba nangezeze ezimu z'ensingo yagala okuba. Then mu wetugenda ko mu ebweru role model wange okuva dda Iniesta wadde omupiira yaguvaako nenze be yali akola nkyabyegomba era njagala obbikola n'okumusingako nga ye nannyini byo ku saidi y'abakyala kuba ffena engeri gye tuli mu kitone kinene ffena engeri gye tukompitinga njagala bo nzabe ababeera role model waabwe ebweru wa Uganda mata mu bakyala mata. Hi, I'm Akirol Tracy Jones.